Bani lizabe kumide kakos fax 256 Mauli na mbifana nze kakos Juweze miaka kumi Urunako ruarelo Buchanga Bobi wai ne babi baku vechira hilo Babi itungo chagulanyi akavamu tia gasi na masase na kaseke Techimu ganyeru na kuru ruarelo kufuna kamuenyu muenyu Akaruji kumatamage Nti ruarelo juweze miaka kumi miramba Buchanga baku wabira hilo biabwe Ukurutiko erubaga Nga babi itungo chagulanyi Necha ne omwana watu Robert chagulanyi Bewa samu butongole Ebira hilo ebio ebiatu ukirira Era embaga yali achitibwa nyo Echenaku Nje yabaku visebira hilo yafa Mkama mumu zemirembe yafa blood clot Shopuruanga yafa blood clot Yase Major General Paolo Kech Tugala kubagaliza birungi byerere mbufumbo bwabwe chala uri avayo na ganti omukuru ye yamujja ko nakabegeye kugamba babi tafunanga yo musajja mulala yena kujja ko chagulanyi kale no tubagaliza birungi byerere mbufumbo bwamwe Nina Rose avudeyo nakakasa ngabo atali kubiragala lagala abagamba chanywe njaga bichine bilala avudeyo na samba ja ebigenda maso tujukira nti Daddy Andre yavayo rumuna agamba nti omwana muwara na muta abantu nabaganda nti boku muta kuno kwava ku Daddy Andre kugamba nti Nina Rose yadire njaga naye wendabika yesimanyi gobo jirabao arabika yadda ku njaga obaneda wanono wabirideyo nayogera narumba ne record label jibaita Black Market record label yo ngakaka sanga bwatali mu record label yo na waliwo guy bamita undercover akolera mu management ye mune mudra mudra yaimba muyayu bakoza akayimba baba amazo kakola nibakateka ku YouTube record label no ya Black Market bwetyo ne striking ku YouTube channel yabwe ngabagamba nti akayimba omuyimbi akalimu bambu chamulinako rights kati chensonga lwachi twagala oveyo boba wakola business Nina Rose tura wansi osobola okulaba ngebyo bimaliriza kubanga ojja kwekanganga tiwachi ali muntu nomu ayagala kukola nawe B2C soldiers okusinzira kuba kigato chaffe bakigato baffe bavudde bakakasa nti bano tebagenda ngako guru tebalina gye balaze naye amawuli agali kumeza bagamba bali baguze ttaka ebusabale eyo nga lirimu wathe milioni bibiri era wano bakigato baganti bagenda kutandika okuzimba omanyi babadde n'ekiroto bano bagayi nga bagamba nti baagala bazimba ennyumba buli omu nga alinamu bedroom ngeri self-contained naye nga basharinga dining basharinga garage n'ebirala so wano amawulire we gatuukidde nti okuzimba kwali bakwata misa n'okutandika naye tujja kutuukayo tulabe oba construction yeno ddala yaba B2C ekyapa kiri mu manyagaani kubanga bali basatu Echapa, kisobola n'okukolebwa mu manya g'abantu abasatu kati lwekyo temwebuuza nti oba ekyapa kyani oba kyani byonna basobola obikola nga biri mu mazima na bwenkanya bakyali bano tubagaliza birungi byerere ba vixen ababeera mu video bazzeemu basitudde buto nga bagamba nti abayimbi bwe bagenda eggulu bo tebaboogerako bo beyogerako bobokka nga bwe baagala ssente nga bwe bali obubi so nga ate bano abababeerera mu video zaabwe tebaboogerako Songa ate oluyimba bwerubanga weruli video bwejja nebera ya kabi kiba kitegeza ne vixen atadeke tafari ku video eyo kubere ya kabi kati wa vixen bagamba nti abayimbi bano baba obusente butono mukubate kamu video ate mkusente ze baba wa ate ne baba saba ne cha mikairi ngalabira dala mwana abadde mulungi ngensonga lwaki bavayo bagamba nti bwemba mugenze guru nafe mtu ogereko ate nekirala bagala omulimo guno ogwa wa vixen guterere oli omuntu wabazze okubeera mu video yo bya business si bya gambo nyola bulungi ekiwato ndabikidde bulungi ate something kamfungula baga nti ebintu bino bibeere professional nekirala bayimbi muleke kugamba nti mba twala for granted mwemba muli eggulu namwe mubogereko nti bannaye ba vixen gye bali era nabo ababeera mu video zaffe betaaga okufuna kawunga betaaga okufuna ku buyambi